namba esooka eri 0704 99 46 08 ne 0774 45 61 98 bebanaffe aba BF Suma abajja okuyambako gw'omwami atawanyizibwa oba ali mu bulabe obw'okukwatibwa ekirwadde ekya prostate oba kokolo oyo owakawago owa kitundu kye kyawansi mu baami kubanga prostate ate ekwatagana bulungi n'akawago omwami ng'olina obubonero tosobola kusiba mu sulo ofuuyisa buli kadde ekiro ofuuyisa nga mulimu omusaayi genda ku ddwaliro ekuli okumpi bongera okukebera mukko oyinza okubeera ng'oli mu bulabe okukwatibwa ekirwadde ekya prostate oba kokolo oyo akwata ekitundu ekyawansi mu baami mugelemba naffe ba M10 bagenda mu maaso okwanjulira M10 Freedom Bundles gwe wena customer wa M10 bagamba nti akadde kano tekyakwetaagisa kuteekako bundles zo nobeera nga opakuka kubanga weeraliikira okuba nti ziggwako zino tezijja kubanga ziggwako osobola okusaako okutuukira ddala ku bundles za GB 40 kyolina okukola genda ma M10 app onyumirwe okwongerezeganya ne banno ng'oli ku mukutu ogwa M10 beera n'eddembe ng'oyogera ne banno weereza obubaka bwo nga tolina kupakwa kwonna kupakunkana kubanga otya bundles okuggwako. MTN egamba nti everywhere you go ate ng'etungamizibwa ekitongole eky'empuliziganya mu ggwanga ekya Uganda Communications Commission. Okay, Dr. Sam atugamba nti ekyokunywa kya Mukama n'ayamba abamu ne headmaster weekiri ku buli dduuka erikuliraanye oba supermarket yonna kwata nusu 10 olwa Uganda ogula akacupa ka Mukama n'ayamba okwata 10 ogule Mukama n'ayamba mbufunze nti buli cupa egula nusu 10 olwa Uganda ate nga kyakakasibwa ekitongole ekivunanyizibwa ku mutindo mu ggwanga ekya UNBS kinywebwa okuviira ddala ku mwana omuto okutuusa ko yatuludde mu myaka tobaamu nkenyera yonna tobaamu na bweraliikirivu ku by'okunywa ebyo ebibiri byenkugambyeko ekya Mukama n'ayamba awamu n'ekya headmaster bijja kukola obulungi obutagambika ababinyweddeko tebabivangako kubanga bamaze okuzuula emikisa oba emigaso ejiri mu byokunywa bino ebya Mukama n'ayamba awamu ne headmaster. Dr. Sam yatukolera ebyokunywa bino era atuukikako ng'oyise ku namba zino wammanga tesooka eri 0757 56 00 47 ng'osanga eri bize ojja kuyita ku 0780 17 416 gwe nkubuuliddeko ye Dr. Sam atukolera ebyokunywa ekya Mukama n'ayamba awamu n'ekya headmaster. Enkuba ye ekyagenda mu maaso okutonya abakyala njagala bakubiriza okuva ewaka nga mwambadde ku ngoye ezinaasobola okubayisa mu bantu wakati mu biro bino. Waliwo engoye ze batukola ennaku zino nga kasita lutobanga lwonna lukugwako luti ate nga kakati ndowooza tetukyamanyi ziri ngoye za munda ezisobola okutuyambako n'amataba mangi mu kibuga so n'olwekyo olina okutambulayoko wakiri n'akaleesu oba yambala langi etagenda kuviira ku kiswalo singa ebintu biba tebitambudde bulungi. Batugamba nti ezimu zeesiga bwesiizi olugala lwesigako bwesiizi ati gavumenti yetatuyambye kakati abamu singa regulatinga quality mwambala nziina kati ezawaffe wane eno ssebo ezitungibwa wane ezewaffe zimanyiddwa zibeera boarding bitengi kakati biri eri bya gavumenti awansi wanaga nti abasomesa bonna bagenda kufuna omusaala nga gwe gumu okuva ddala ku musomesa owa nassale owa primary owa secondary mwana mugenda kufuna omusaala nga gwe gumu etteeka ligenda okujja bamutegeka eno abasomesa bonna bateekeddwa okubanga balina diguli kitegeeza kiri kwekwasa nti ate nze mbadde ngenda mu secondary okufuna omusaala omungi omusaala gugenda kubeera nga gwe gumu eri abasomesa bonna bakulaze wano ku muko ogusooka olutalo luliwo lwaki abantu bayanira okubeera aba speaker ne ba deputy speaker ba parliament ensimbi ze zino gamba nti olutalo lw'amaanyi n'ensimbi ku kyobwa speaker ne deputy luvuddeyo lwasanguziddwa speaker omugivu afuna obuwumbi 3 mu obukadde 7 omwaka bw'otundira embala gye bamuwa kakati yemutta oba etta bannaffe okulabika nti balwana ate nga deputy afuna obuwumbi 2 mu obukadde 5 omwaka ne waba takoze embalire yaabwe gye balina wano bakulaga bwabeera nga awumudde emirimu kibyagenda nabyo emmotoka yiina agitwala amazzi bagamusasulira eddwaliro asigala akyalifuna ate ng'era bw'abeera avudde mulamu ensi eno aziikibwanga mukungu wa gavumenti. Ekyo kikulu nnyo kuba waliwo abakungu be tulaba nga embeera y'okubaziika yakubonaabona n'ogamba ono yabadde atukulembera kale naye biri muno Kasango bamuwandiseko wano finally yamaze n'aziikibwa mu bitundu ebya Fort Portal. Abaana ab'obuwala bangi okukira ku baana ab'obulenzi abagenda okutuula ebigezo ebyakamalirizo eby'ekyomusanvu. KCCA nezeemu etongoza okuyoola kasasiro obudde obw'ekiro baali bakyumuzaamu olwa biseera ebya kafyu naye mukyala Dorothy Kisaka ategeeza nti enteekateeka
eno bazudde ng'ekibuga kyafuwala nnyo ate nga obudde obw'emisana tebaba budde. Wono mwami Museveni ayise mwami Olanya ne mukyala Speaker Rebecca Alitwala Kadaga ku nsonga y'ekifo kino kyaka kinakakkanyamuko omuliro kubanga omukyala Kadaga yagambye nti tayagala kyakubeera vice mukiwe omulala ekyo kirimu ekya vice president nti obeera tolina kyosalawo mu bufunze omuzungu kayita kaani kakati awo yeyo balaze ebifaananyi wano byonna olunaku olwajjo okusinza okwabaddewo okwokunyenya amatabi byonna ojja biraba wano nezabanaku abadde limonita babise bulungi era nga boogera ku nsonga ez'emirembe wano balaga nti kooti yasizzaamu diiru eno ey'abachina okuzimba Kirembe mine diiru eno eya Kirembe kopa bakisazizzaamu wano abachina badde bateekateeka okubaako bebakolerayo mu district ya Nwoya wano bagambye nti State House bweti evuddeyo n'eragira abajaasi ba UPDF bave ku ttaka eribadde likayanirwa eruyi eyo. Abakungu okuva mu ofiisi y'ebyettaka balagiddwa mu sabbiiti emu yokka bagende mu maaso n'okubanga bakola ku byapa ebibadde bikyali mu lusuubo ebitannakakasibwa bulungi oba oliawo. Wano eno bakansala bakubiriziddwa okugenda mu maaso n'okubanga beewala okulwanagana saako n'okukola okusalawo okutali mu mateeka okwokya amatofaali okwokya amanda mu bitundu by'Ebukedeya bagamba nti kuno kutadde nnyo ebyobutonde mu Katyabaga emiti giri mu Katyabaga. Ono bwino awandise ku nsonga nnyingi agambye obunkenke bogedde ebyama ebyafite Bobi Wine emisinde mu bazungu abasawo balabudde Museveni lwaki tokyakwata simu okusiiba oba abasawo balabudde Museveni lwaki takyakwata simu okusiba mu lugabire n'enniigiina balabudde babuddeko kyebamulabula lwaki ndowooza akola ensonga ezo ate wano boogedde olutalo okugoba Ssaabasumba Lwanga e Lubaga lwaki ba Bishop bamuzirira emmere oluko okwambulira Speaker Kadaga Museeke twalukuze babiyingizaamu iso bitiisa ku Kabaka lwaki akomyewo mu kyama n'asirikira mu lubiri ebbanda biri muno. Abafamire ya Muteesa owokubiri lwaki bayigganya omusawo wa Kabaka ensonga ojja zisanga muno. Olukwe lwa Speaker olwogeddwako biri muneeno naye ne bagamba nti olutalo lukulidde nno ddala olutalo ddala lulimu abayiso. Olwogedde nti Besigye ayogedde kwegatta ne Bobby okukola olulumba olusembayo ekiri ewa Nabiira ennyumba bagitememu ebibanja abaana balajana taata ne maama bajja kwetta abasuubuzi bakaaba owa Kolseru pulesa zimukubye n'afiirawo lwa renti owa Lubega. Enkalu zeeyongedde ku mutabani wa Bujingo omuto gwe bamukwese biri muno mwono bwino mu Job Bisanga. Katongole owa Itoda bamubise ebitiisa ku kirwadde ekikambwe ekimulumidde ebbanga ojja bisanga mwono bwino babirambuludde The Junction Anti Sue Pavin ne Susan Makula. Programu eyo togisubwanga wano ku Salt TV. Olwogedde polisi ya General Ketch ekalubye lwa Bobi Wine bofisa 10 babamye amayinja 10 bakugobwa lwanguzi okwebega monda kisusse ate tumulemese Besigye ayogedde kukwegatta ne Bobi Wine okukola olulumba olusembayo. Okay, tunabawulira ebyalwana ne Uganda lwaki Kagame aleese omujaasi omukambwe mu Kampala biri ono bwino ojja musomako omanye. Bana Major General Ketch nga tali abantu kye bali basuubira. Twali tumanyi nti agenda kumenya abantu emikono. Engeri gye yali eri mu bali eri. Naye ndowooza anti ffe twali tumanyi nti ye anti ojjukira waneeno obubaka bwe bwayitingananga nti musajja mukulu we bwakulinnyako bw'ati akaala akaleka ku ttaka bwakwekonako bwekonyi nga tugamba nti obubadi bungi agenda tubonereza okwegatta ne Bobby anti ababiri bano tebasobola kwegatta okwo kwogeramu bwogezi. Bw'otunulira Kanokiza Besigye ye alaba nti alina experience ate nga kituufu alina experience mu byonna. Gavumenti eriko yaliko nayo nga tenajja mu buyinza abadde nayo ngeze mu buyinza opposition naye agibaddemu na buli kimu kati alaba nti energy yakola ki agirina kati ayinza okutunulira oli nga junior alina okukola ki okuwabulwa n'okukola ebirala ebiringa ebyo ate ne Kyagulanyi alaba nti alina support okuva mu public n'olwekyo talina kwefeebya. Kiki ekittaamu mukyala Nabiira ne Sempala kiri wa Nabiira taata ne maama bagenda kwetta abaana balaajanyi tebitotolwa babingiza mugeno w'amagye atasa
ebyomunju ebyomunju tebikola ki nalengera omukulu nga abuuka ekisenge aluka ayingire mu nnyumba munda nga kiki ennyo yali abuukira kikomera n'alinnya bwakube anyway ensonga za family kakati awo obuzibu bugenda kujja kulimu ku tteeka ezita eri obufumbo likyali bbago obukwakulizo oba obuwayiro obumu obulimu bwe bujja okuba nga butuleetera obuzibu mu maaso kaawo singa ababaka baffe tebeekenneenya bulungi ensonga eno eya buwayiro obulala obulimu oba oliawo bunyigiriza nnyo abasajja okusinga abakyala okusingira ddala lirina engeri gye lisuusuutamu gye lifevarinze nnyo abakyala ng'abaami ate basulidde ebbali so nga ate abaami bw'osanga abaami 10 abaami 8 bakulukusa amaziga bagamba nti abakyala batufuukira entunuka muki so kakati etteeka lino eno lyetaaga okutunulwamu n'obwegendeeza tubeera tukola amateeka tetukolera pati emu kufunamu nnyo wabula equality nsomera nga tuvudde mukummulamu waliwo ensonga katono nnyo tutwogere ku nsonga nga tunabagenda mulamwa gwaffe tuba tulabe ensonga enewandikiddwa abasomesa bonna okuba nga bafuna omusaala gwe gumu kubanga baali bakisuubira okutandika omwaka oguwedde naye covid-19 n'akyankalanya ebintu byonna kubanga eno policy eringa standard ya public service baagala baddeyo eri omusomesa owa nursery omusomesa owa primary omusomesa owa secondary mwenda nga mufuna omusala gwe gumu bw'otunuulira olunaku olwaliro abasomesa aba grade 3 be abayita ndowooza aba certificate abatambula nga bazze ovudde mu senior 4 n'ogenda okukola certificate ofuna grade 3 bafuna emitwalo 5 omwezi yes salary ya mtwala 5 owa diploma yo yagenze mu National Teachers College abantu bagenda mu PTC beba mitwalo 5 abayita mu PTC kati diploma yo National Teachers College abamu asobola okusalawo n'asomesa mu primary oba n'asomesa mu secondary nga baba wameka abali ku mitwalo 65 bwe tugenda kuba naffe ba graduate wa degree kati bali ku mitwalo 8 wetwogerera buli mwezi yes kakati baagala okukifuula nti bonna gavumenti ejje ne policy eno oba minisitule y'ebyenjigiriza ejje ne policy emu egambe nti omusomesa owa nursery bonna nga mwera bachelors ye degree kitegeeza nti omusomesa yajja kukola decision eyiye mwena mbeera mu same scale oba osomeseza mu nursery kubanga kibadde luli nti abasomesa aba nursery okusingira ddala nursery ebadde esinga okubeera enzibu ennyo kubanga abasomesa be bazibu ennyo okulalirira abaana abo abato n'okubajjamu ekintu eky'omugaso naye ng'ate ebiseera ebisinga badde bakozesa abantu abali unskilled kubanga abantu tebaagala kusomesa bwana obwo butoto naye ngera gye buvuddeko waliwo bavayo ne bagamba nti wakiri omukulembeze w'essomero lino erya nursery twogera ku headmaster oba headmistress ateeka okuba nga alina degree yadde banene aba wansi baba bali wansiko naye bw'otunuulira decision eyo okutwaliza awamu tugambe nti abaana abali mu masomero aga gavumenti bonna basome babadde bagezaako okugyayo omutwe kati ate babanyize bagenda bazzaayo bw'ogamba nti abasomesa bali bakifudde olaba nti ekibaddewo emabega account okufuuka headmaster ow'essomero eryabo n'abasome obadde oteekeddwa okuba ne degree ba headmaster kati bakireese nti baagala bakifuule nti mwenna muli uniform omusomesa abeere nga wa degree headmaster nga kitegeeza nti tojja kuyisa muntu maaso awo headmaster bajja kwongera okumuelevating oba headmistress anti kati awo kijja kuva eri ggwe okwongera okwa-upgrading naye kyembadde ngamba nti enteekateeka eno abaana abali mu masomero ga bonna basome ne bye tugiseemu ne covid-19 babadde bagezaako okugyayo emitwe kati ate bagenda basuppressingira ddala nti lwaki enteekateeka eno okusingira ddala egenda kukola mu masomero ga gavumenti saga private tukkirize tugaane gavumenti okuva lwe yakkiriza amasomero ganene okugenda mu mikono gy'abantu abalala abantu abagayingiramu ne bagifuula bizinensi kitegeeza nti there is competition bebeefuga bawa gavumenti emisolo bakola buli kimu amasomero aga primary private agamu go babadde nga basawo standard eyaabo boku babadde batambulira olwene kino kigenda kijjabuzi naye nga amasomero agamu gaga private baali bateekawo ne standard nti bw'oba tolina degree ojja kusomesa wano agamu tugamanyi yes anti olw'omutindo olw'okwagala okufulumya abaana abalungi basigale ng'era bafuna kubanga bizinensi oba olina kutunda maali n'enfuluma ate n'ofuna endala mu bungi nti bw'otunuulira ensonga eno amasomero gano gonna tegayingiza kintu
tetenkani amasomero gano gonna tegalina abaana benkana mu bibiina oyinza okusanga ng'ekibiina ekimu kirimu abaana 30 ng'ekirala kirimu abaana 10 ekirala kirimu so kakati energy abasomesa gye baapulayinga si eki kakati bwe baba nga bagenda kufuna omusala gwe gumu bali restricted kusomesa bibiina bimeka kubanga waliwo somero lyogendamu n'osanga nga balina omusomesa w'okubala ogu ng'atambula okuva mu P4 paka wa n'obasanga tubabaddenga babbula osanga oyinza okusanga count enamba egombolola ng'erimu omusomesa wa chemistry ali omu oyagala kutulowooleza nti kati abasomesa weebali we twagenda mu COVID-19 abasomesa abasinga baafuuka ba business persons oli alina ka business ke nga buli lunaku atereka emitwalo emeka kakati kubisamu emitwalo 5 omwezi mulamba ali waka obudde bw'abaana abulina obw'omwami obw'omukyala abulina mu bufunze nti obulamu butambula kakati addeyo mubiri eri ebyokumufuga omuwe emitwalo 8 nti kakati tulina okutunuulira akadde kano ebintu ebiwerako ekisookera ddala abasomesa bameka abasobola okudda kubanga era abasomesa banene ojjukira nti bagenda bakola ki babanja ssente bannyini masomero bali ku kazito akatagambika so kakati ssaawa zinene bw'ogamba nti bafune uniform pe jjukira nti waneno mu Uganda tulina amasomero agali international mu private era naye alimu ki alimu classes katojja gamba nti ali mu international lwakuba alina degree naye afune ssente ezimu n'ono ali mu Ghana amalala agaffe kati ate mu ga private mu bitundu gye tuva waliyo aga private nga nago gali ku drip gali mu mbeera ya bonna basome ng'abazadde be beekuŋŋaanya ne bassaamu akasente essomero ne likola ki ne litambula so kakati dictation eyo okuyambako tuba tulengera PTCs ne NTCs kitegeeza bagenda kuzijjako zonna zibeere nga sobola okusomesa bachelors tutwadde nga tumanyi nti PTC ezimu basomesa certificate notugenda ku NTC nabeera nga basomesa diploma kategeeza nti government mwena phasing out kuba bakyagala in a period of 10 years bagenda ba phasing out mpola babeere nga bonna badda ku bachelors bino changes zetwogerako waneno zirina engeri gye zirulatinga kukyusaamu mu curriculum gye tubaddemu enkadde kubanga jjukira nti palamenti yaffe era nabo baasigalawo mu nkalu ku kukyusa curriculum ey'abaana so kaakati bikwatagana kubanga gavumenti yalina enteekateeka previously era yekyaliwo nti abaana baneeno basomesebwe nnyo ekintu ekibayambako okuyingiza ki ssente so kakati bino byonna biri inclusive mu bigenda okusomesebwa abasomesa oba just bineeno kakati twakiziise tuguddewo chapter mpya tekyawukana nnyo kuba omusomesa wa diguli asobola okuba ya diguli mu kubajja okuba ya diguli mu kulima okuba ya diguli mu bintu by'enjawulo ekyo ndowooza kirina nnyo nkalu ekirina kuleeta omanyi nkyawanye ekintu ky'okutetenkanya oba okupalapalanya wano wetwali tukyali mu lockdown abasuubuzi bali balajja n'okuddayo okukola naye nga nze nina concern bano abaddayo okukola balina ebizimbe ebibadde ebiggale nga bannyini byo beetaaga renti abantu baneno bavayo balina looni kati nze concern yange nga neetaaga gavumenti eveeyo neteekateeka ennambulukufu egenda bakwasizaako etya naye bwe babagulawo olaba ttagali gwe bagwamu ssaawa zineno bw'ogenda edduuka limu libaamu omuntu n'oyisa amalala nga 6 nga makalu n'olyoka ofuna omulala ayinamu ki ayina bizinesi soko kwali kutetenkanya akadde kano bwe tuba nga tugenda kutataaganyamuko mu byenjigiriza ebintu bibiri ebikulu ebyobulamu n'ebyenjigiriza ebibiri ebyo saagala ne kubeerako assumption baveeyo ne changes ez'enkomeredde nga bamaze okutereeza okuviira ddala kukasookerwako paka kukakolaki kati awo kitegeeza nti abasomesa bano abalala ababadde basomesa obagobye kugenda ku upgradinga kakati mu process y'oku upgradinga omwana ono asomesebwa ye afuniramu wa bana asobola okubalansinga obudde buno kubanga jjukira kino kibaddengawo obadde olengeranga n'abakulira amasomero ne badeputies ab'enjawulo ng'agenda n'akola upgrade naye ng'asigala abo bakyetwala naawe naye tutunulidde omusomesa nga Monday to Friday asomesa ebibiina nga bimeka jjukira nti buli lwasomesa aleka awaddeyo ka exercise akokukola aba alina okweteekerateekera okubako n'ebibuuzo bya settinga kubanga olaba nti n'obudde babukendeezezaako obw'abaana bwe bakola ki kaakati ntunulidde omusomesa ku wiikendi ng'alina okuyita mu waka w'abaana gwe bakoze akole ki agolole at the same time omusomesa ono bw'aba wadde tests oba ebigezo kubanga ebintu ebyo tebiriyo masomero ga gavumenti nga bwe yagamba nti abaana babaleke bawummule naye nga private bo bagenda mu maaso n'enkola eno kakati nti bw'otunulira omusomesa ono workload yokayoka gy'alina eno ku mulimu
enamuganya okuconcentratinga oba tugenda funa abasomesa nga gye buvuddeko anti kati mukulu wa malalaba abasomesa bano betwogerako enfunda eziwerako balabye nga bavayo nga bagamba nti tubawe ebigezo ebya P7 nga be babadde basomesa abaana ne bagamba mutuleke emirimu gino tugirankinge turankinge emirimu gino omusomesa omu alina ebibiina 5 ekibiina kimu kirimu abaana 10 ekirala kirimu 8 waliwo omuli 5 oba oli awo n'15 waliwo kakati banene abaana bonna bw'obagatta ati kakati awo ekibadde nga kibulankanya abasomesa bano n'ekibatwala lwakulabika nti ennyingi zebadde ntono omusomesa ng'asigala wanka kati bateekawo sikeeri eno ng'eryemu omusaala nga gwegasa omusomesa ajja kuconcentratinga aleme kubeera na wasiwasi asomeseyo ku makya agende avuge bodaboda kubanga ekibadde kibatwala kulabika nti akaseera kabadde katono obwetaavu nga bw'amaanyi naye kati wano asobola okusaako side other income nga anti ebyo byonna ebyo bya mu maaso tuli wano nze ekintu kinene kyogera nga ntunuulidde kati obutono bw'abasomesa bwe tulina abali available nti kinene kye twogerako kya mu maaso n'obusente bwafuna kati nga abasomesa abasinga bali ku half pay bayinza obutafuna tuition tugenda kudda fedde katono sogenda bero bati Mutebi ono waliwo bantu abayisiddwa obuli amataba enkuba ekedde okutonnya olunaku olwaliro ku nkya abanafu ab'e Kosovo Robert Mutebi oba muli ataawo simanyi naye tugende maaso tuwulire Kosovo akedde atya enkya ya leero ago maato oba mataba butaba genda maaso bitundu by'e Kosovo tugende maaso tuwulire ab'e Kosovo ate bakedde batya enkya ya leero bambi kibi nnyo naye nga twongera okubasaasira naye tuwulire wo Kosovo wali watya akadde kano neyanza nnyo neyanzege Muhammad Wamala wamu ne Fedina Bwire nga muli mu studio namwe abalabi baffe abakeera ku SOT TV okutulaba twagadde tubasampolingeko just katono ku nguudo nga bwe zikedde olunaku olwaleero kubanga kumpi enguudo zonna okwetooloola ekibuga n'emiriraano nfu nnyo nnyini ddala ku makya ga leero olw'enkuba eyakedde okufudemba ng'era ekyafudemba bwe ntunuulira mu bbanga ndaba nga yo ekyaliyo n'eggulu lyongera kukwata saawa ziri mwemu zigenda mu 2 naye enzikiza ekyakutte tuli wano Kosovo nkuleka ntubalagako katono ku butya enguudo bwe ziyimiridde mu bitundu ebyenjawulo naye nga kino twagala okubategeeza nti gye buvuddeko katono ngenda kubanga ate ngendako ko katono ku kiwandiiko kya KCCA kye yayisizza ng'erabula abantu ku biseera bino eby'enkuba era ekyo kye ngenda okulabika nti mbatunuuliza kubanga KCCA yavuddeyo netugamba nti tulina okubeera abeegendereza naye nga sina kifuna twagala tubalage embeera nga bweri wano Kosovo yeyo gyogenda maaso n'okulaba gwena ali ku SOT TV enkya ya leero embeera bwetyo bwekedde wano nga bwogenda maaso n'okubanga ogiraba gwena alina emmotoka ennafu alina emmotoka eteesobola njagala okutegeeza ekintu kimu nti wano tosala si wano wokka n'ekibuga tokiyingira kubanga embeera yo mu bitundu eby'ekibuga n'emiriraano olunaku olwaleero amakya ga leero ekedde kutabukira ddala olwa enkuba oba oliawo ekedde okufudemba nga ne mu bitundu ebimu ate olabira ddala nga enkuba ekyagenda maaso n'okulayika nti etonya nga we tugenda maaso n'okubalaga mwe mwenna abali ku SOT TV mbagambye nti KCCA gye buvuddeko katono wiki ewedde yafulumya oba oliawo statement ng'egenda maaso n'okulayika nti bannayuganda ebalabula kaseera akazibu ke tugenda okubanga tuyingiramu akaseera ak'amazzi aganjala era ne babaako ebifo bye bajjayo ne bagamba nti bino ebifo mwandibadde temubiyitamu kubanga bigenda kubeera bizibu nnyo mu kiseera kino kye tulimu eky'enkuba eno etandise okulayika nti etonya era nga ku bimu ku bifo bye bajjayo awo nga ku Cricket Oval erugoga awo mpola naye nga ekiri wano kyekyo gwe omulabi waffe wa SOT TV embeera gy'olaba wano yeeyo eri ku nguudo wano we tuli nkugambye nti si wano wokka naye kati raba embeera nga bweri e Kosovo obudde bwe buti bwe buli kumpi okwetooloola ebitundu ebyenjawulo ebya eggwanga Uganda n'okusingira ddala ekibuga Kampala bwe kiti bwe kikedde enkya ya leero nga bwogenda maaso n'okukiraba gwe wenna ali ku SOT
Sport TV wano wo amazzi mayitirivu nnyo nnyini ddala amazzi go mayitirivu nga bwogenda maaso n'okugalaba naye nga ffe tugambye nti katusooke ate tukuwe butya ate embeera nga bweri wano bweti bweyimiridde nga bwogera maaso n'okugiraba gwewena ali ku Sport TV bw'ogayimiriramu gayinza okuba nga gakutwala bw'ogayimiriramu gayinza okuba nga gakutwala kubanga galina force y'amaanyi naye nga bwe nkugambye nti bannayuganda baalabuddwa ne bategeezebwa nti obaoliawo bagende mpolampola ku mbeera ezimu kubanga ate enkuba yo yabadde egenda kutaataaganya kwonoona obaoliawo n'okusaanyaawo ebitundu ebyenjawulo ku nguudo z'omu kibuga Kampala era nga bwogenda maaso kaakati n'okulaba gwewena atukeereddeko motoka zikyali sitaaka wano we tuli takisi ezikeera okutwala abantu tezikedde kutambula kubanga obaoliawo abantu tebasobola kujja kuzeeyunira nga bwogenda maaso n'okulaba abantu tebasobola kujja kulabika nti bazirinnya olw'embeera nga bweri era kyekizibu ekisinga okuba wano ekinene nnyo nti abantu bakyalemereddwa okusala okuva erudda olumu ogenda ku ludda olulala n'emmotoka ezimu nazo zikyatidde okulayika nti ate zigenda mu maaso n'okulayika nti zikurosinga nga bwe twandibadde tulowooza nti ezimu oba oliawo badrivers baazo batya ate endala zo zikyali nafu endala nafu tezisobola kuyita mu mazzi mangi nga bwe tugenda mu maaso n'okubalaga embeera bweti bweri wano kuggwe ali ku Sport TV twagadde tukusampulingeko oba oliawo tukulageko ko katono kubutya ate ekibuga bwe kikedde enkya ya leero ng'embeera bw'ogiraba bweti bweri mu bitundu ebyenjawulo n'okusingira ddala wano we tuli Kosovo embeera bwetyo bweri mbadde nkutegeeza nti enguudo KCCA yayogedde mu Nakawa division balabudde abantu nti enkuba bwe beetonye oluguudo lwa Jinja Road awo nga ku Game Shoprite Banda Moyle ne Banda Yoshino awo temusala ne babagamba nti ku Lugogo bypass Cricket Oval enkuba bwetonya ennyingi nga mugiraba awo temusala ne babagamba nti ku Kyambogo Junction awo nga ku Yunula awo temusala Katogo Mbuya awo temusala ne babagamba nti Kasokoso Bridge awo enkuba bwetonya temusala mu Central Division KCCA bwe yabadde fulumye ekiwandiiko yagambye nti ku Rock Tower temusala negamba nti ku 7th Street nawo temusala division ey'Emakindi okusinziira ku kiwandiiko kya KCCA bagambye nti Gaba Road awo ku Soya Ebunga awo wazibu nnyo awo mu Kakko awo era nerabula abantu nti awo temusala ne babagamba nti Kibuli Road awo nga ku police station Kibuli nawo temusala Mukwano Road ne bagamba nti enkuba bebetonye temusala ne bagamba nti ku Cape Road Emunyonyo awo tuli mu Makindye nawo wazibu nnyo temusala ne bagamba nti Bukeje Mayanja Drain awo temusala Gap Konsambya awo temusala ate Kawempe Division KCCA yatugambye nti Nsoba Road awo nga ku Motgel section nti temusala Bombo Road awo ku Biri roundabout ne bagamba nti temusala Mulago roundabout ne bagamba nti temusala era KCCA neerabulanga egamba nti enguudo ezimu zirimu ebinnya muyinza okulabika nti mwagala okuyita mu mazzi gano ate ne mugwa mu binnya ne mubanga omukyalo oli gwe twabalagako oba oliawo eyali mu bitundu eby'Nakawa amazzi ne gabatwala KCCA naye yama nti bajja kukola ekisoboka okuddaabiriza n'okukola enguudo ezimu naye nga ebintu ebimu bikyagaanye era ne babaako ne bebanenya abakola obubi ate ebitundu bye babakwasa kulabika nti bakola emifulejje n'okukola enguudo ez'enjawulo nti bakola bubi enguudo bajja ziddamu abacontractors abamu abalemerera okukola obulungi emirimu gyabwe naye nga mu bufunze wano bwe wati bwe bafaanana abantu bo bakyali stack abantu bakyalemereddwa okulabika nti ate bagenda mu maaso kalabya emirimu nga bwe balina okukola nti ku makya takisi zikeera kola naye kaakati bw'otunula ate bannabaako nakimu kye bakola bano aboogenda maaso n'okulaba bayita basaabaze naye n'abasaabaze be bayita kozi abava mu bitundu ebyeringa rusaze abo be basobola okulayika nti bakozesa takisi zino naye ewatali ekyo tewali mbeera yonna emmotoka zikyesibye abakondakita ne badriver bakyesibye nga boogenda maaso n'okulaba muzeeyi oli oti nandyogeddeko naawe naye mulukanga ejjudde emmotoka ejjudde kati bali bo bakola batya abali sayidi eri abali sayidi eri nabo balinda abantu bava sayidi eri kino kye mubeeramu buli nkuba lwetonya buli lwetonya kye tubeeramu naye mmotoka ejjudde katambule kagende akole naye nga kino kye babeeramu buli nkuba lwetonya ono omuyizi oba ali mu bibuuzo oli wa ssomero ki oli wa Lubiri secondary oli mwesiki S3 kati ogenda kukola oti madde njagala kulinnya taxi nsomoseko wali ku mazzi wemala okusomoka amazzi tune boda oba ntambule buli nkuba lwetonya yeno embeera gye mubeeramu
yeno embeera gye tubeeramu. Kati ogenda kikola otya? Simanyi oba nalinda ne gakkakkana. Agoli obirinye eno tujja kutuusa. Oyo tugenda mu lifuti kalinye ate kirimu sitaani mwana wa ssomero Lubiri SS tugenda kubanga atumuwa obooli awo kalifuti naye ogenda maaso n'okulaga embeera eri wano yeyo gy'ogenda maaso n'okulaba bano abeetika abantu bo tebannajja kulayika nti obooli awo abatandika okutambuza abantu naye abantu bali sitaaka abakedde okwagala okugenda mu kibuga okukola ate bannafuna mbeera yonna gye bayinza kulayika nti beetaasaamuko ate wano embeera bwetyo bweyimiridde atubalaga ate ebintu ebitambula wano atusampolinzeeko busampolinzi ekitundu kimu ku bitundu ebingi ennyo ate bye tubadde tusobola okubalaga naye nga embeera bwetyo bweri kaakati olaba nti abantu bagyemu n'engatto batambulira mu bigere bagyemu engatto batambulira mu bigere naye ekitiisa waliwo pressure y'amaanyi ennyo ate tumanyi obanga ate anaasobola okulabika nti basalawo mu mbeera emu oba endala. Omutima gwa sooti ogw'okuyamba aba Lubiri SS twagala bayizi. Kale Muhammad Wamala embeera bweti bweri ne bannaffe bagenda maaso n'okutulaba ebintu bwe bitambula wano wetuli abalabi baffe aba SOT TV embeera yo mu kibuga n'emiriraano yadobonkanye yatabuse dda abantu bo bali stack tebamanyi bwe basala akulayika nti bayingira kibuga katubazeeyo mu studio ate mugende maaso n'okuweereza naye nga wano wo ebintu byo byayononese ddadda nnyo nga bw'ogenda maaso n'okubiraba abantu bali wano sayidi wano tebalina mbeera yonna gye bayinza kuva wano okuggyako nga obaoliawo amazzi gakalidde. Tugenda kubalekera ekifaananyi affe katweyongere ate tubalageko butya ebifo ebirala bwe biyimiridde naye nga bo abaana ba Lubiri SS abali mu bibuuzo tusazeewo tubawe kalifuti tubatuuse ku ssomero. Tuzzeeyo mu studio. Tuanza nyuma tumtemi mulendo kocha pini nga mwagalana naffe tubasazeewo okulayika nti abaana twadde kafiirwa kubajje bakula ebibuuzo bali tujjukire ebyo bujja obaoliawo naye oli omukyala si be bamu ku President Museveni be yakkiriza okuddayo okusoma abadde ayingira mumpimidde ku myaka anti abadde akutte ebintu bye mukaveera ebitabo bireme kutoba maama kati yakyalina obudde bano abaana balina okujja ate obudde obw'okusoma bagendako katwaleete bo bagende maaso naye ndowooza tujjukira nti sabiti era eyaggwa ekitongole eky'entebeza y'obudde ekyavaayo ekya Uganda Meteorological Authority nekigamba nti enkuba lyegenda kubanga etandika ey'amataba n'okwongera okulabula abantu okubeera nga beegendereza ddala gye bayita eyo obutasiga ate obutasimba bintu mukadde kano kubanga bali basubira amataba n'enkuba eyinza okuba nga nnyingiko. Tusobera obaoliawo ku mundi guno bayinza okuba nga bayogedde ekintu ekituufu era tulengera nti amataba gakyali mangi. Enkuba bwebanga etandise butandise omwezi guguno guggwako tulaba nti ate ogwokuna eyinza okubeera nga nnyingiko okusinga eya bulijjo. Nina ebitongole byenjagala okwebuuzaako nga biri wano mu Uganda byoperatinga okusinziira ku kye nasembayo okuwulira ababirimu bafuna n'omusaala. Di ekitongole eky'ebigwate biraze disaster mu Luganda kyekyo ebigwate biraze ebibamba di lwekivaayo nga biguddewo bimala kugwawo ne kiryoka kivaayo naye bwe wabaawo ekitongole ekirala ekikola okulabula ne kigamba nti okugeza abantu abali mu nsozi basenguke ne kivaawo ne kigamba nti tugenda kufuna embeera bwetyo ey'amataba kyo kirindako amataba gasooke gajje n'ettaka lisooke nakyo kisaasira kubanga olusi kikola early warnings abantu ne beesigiriza ne baganda bannaffe ebuduuda kubanga bakimanyi nti almost buli mwaka ebintu ng'ebyo bigwawo ettaka libwe mbulukuka ne baganda muveewo ne baganda nsaba tusooke okukkiriziganya nti abantu b'omu nsozi nabo balina ensonga zaabwe zotasobola kubanenyeza. Abantu baneeno walaba abatono gavumenti be yagezaako okusengula ne baako ne weebatwala we yabateeka babalimba okusinziira ku information eyavaayo nti balimbibwa ne babakwata ne babatwala mu buyumba gye babateeka nga terina mmere ne babasuubiza nga bagenda okusomesa abaana ne batakikola kakati bali eri abatanda bakuvaayo alina ettaka eddene kati anti eyalina okuba nga akola compensation y'abantu abo ettaka liduumuula omuwendo gwali gwaggulu gwabizaako kati tukinenyezaani bulyakibwa bannayuganda bannayuganda ku mutendera ki obubbi bwabwe okumbeera yonna kuva ku mutendera wa wansi owa bulijjo paka ku bakungu ba gavumenti olaba bulijjo bwe babeera bagenda kukola compensation ku property yange badde damaged kankozesa ekyo kantwala ekyokulabirako ekyabanafe aba UNRA bwe babeera bagenda kukozesa kkubo
oba ettaka erimu okukola enguudo bwe mubanga muvuddemu ekizimbe batera okuweereza abantu baabwe abakola evaluation ne bamanya nti kituufu ennyumba eno oba ettaka lino investment ebaddeko ebalirirwamu ensimbi bwezi ne bakuwa ezikujjaamu so kaakati bwe kiba nti ono yayongeza emiwendo egy'ettaka n'atagambwako era tukinenyeze baani bano abaganye okusengulwa kati obuzibu we buli abamanya nti gavumenti egenda kuyisa ekintu wano bwekiti bo ne bajja ne bagulawo naye ng'ani aba abawadde beetu bwolaba ekigenda maaso mu Albertine ebyamafuta abantu baavayo ne bamanya nti gavumenti yazudde amafuta ne bagenda ne bagulawo plots ez'enjawulo tuleke okugeneralizinga anti kakati wulira bantu kikula ki abagula ababulijjo kakati abantu bano bamanya nti kati wano buli hectare sente mmeka nti bukadde 5 manya nti gavumenti bwe bagenda kuyisaawo wano bajja tukompasatinga buli hectare tujja kisaba billioni ya sente kitegeeza nti abantu bano eno si bantu ba bulijjo mu community ne bwabanga alabikanga owa bulijjo aba alina informa eri munda amukwasizaako n'amugamba nti munange kino ne kino kyekiriwo bo ne bagula nga n'abamu bagulira mu mannya g'abalala bwe kituuka ku compensation ne bamuwe nnyingi anti konsaani yange bwebadde weewano nti lwaki ebitongole ebivunaanyizibwa ku kuteekerateekera bannayuganda ebitongole ebivunaanyizibwa ku kuliyirira ebivunaanyizibwa ku kulabirira bannayuganda byagala biveeyo nga waliwo akatyabaga ojjukira omukyalo oyo mu bitundu byali bitundu bya Nakawa yatwalibwa amazzi awo nalaba ekitongole kya KCCA nga kipapa nga kitegeeza nga bwe kigenda okubika ku myala nga bwe kigenda okukola ki naye nga paka nakati ebiki bye twabba ebyatampeko ag'amazzi amataba agabadde awo naawe oteekako ekisaanikira kya tampeko ne kisavaivinga kakati olaba mu kibuga wakati kakati okusaanikirako n'obutasaanikirako nesiranga kiri open bwekito singa kyali kisaanikiddwa kiri ekyomukyala wadde yali tampeko kyati yandigeze anti kakati n'akatyabaga akaliwo beta ekintu kineno kirabwa omuntu nti si kisaanikire yeeteeketeeke ow'omu kitundu nti ekuba bwetonya siyitawo naye kakati bwoddira ate tampeko mwaga amataba gonna nga assumption eriwo nti biri covered banaatambula tebajja kubeera mu kitundu wajja kuwaayo omugwira azze atambula obutambuzi akiyitamu yazze eggulo omugwira yavuddemu kati bwogaa nti okolera mugwira yekkayeko bawa mu kitundu ate awo batona kyokola ebintu bino mu mbeera eno n'obubbi obwa bannayuganda bakola manhole covers ezaali ez'ebyuma abaana abakola scrap emitimba bagisala ne bagitwala sigenda kukkiriziganya naawe bw'ogamba nti obubbi bw'abannayuganda gamba nti obubbi bw'abantu abamu abali mu bitongole bino abavunaanyizibwako ekisookera ddala mu Uganda tulina kamera enkessi buli wamu obuwiki kamera enkessi zino President Yoweri Kaguta Museveni bwe yagenda mu kifo wezikontrolingira wali eri ewa enaggulu walaba nti kamera zineno zateekebwako abantu abateekwa okulaba so kaakati munnayuganda mu magezi gange ag'ekisirunzi ow'ebusitema bwe ndaba kamera eyo mbamanyi nti egenda kunkwata bannayuganda twagala gamba nti fe omuntu ow'ebusitema asobola okugenda n'asima battery y'ekitaala so gamba nti obubbi bw'abamu abali mu bitongole bino tewali atwala kintu kyatamanyi tugambe nti babitunda mu scrap kaakati gavumenti temanyi scrap zineno gye zitundibwa ani abigula kale babeera babitunda mu scrap ani abigula omanyi abamu bagamba nti tugambe nti babisaanuusa waliwo ensi ezimu bagula ekyuma ekikwata ababbi nekikwata bwe bekyakwata ne bakitwala awala ekikwata bekikutte bwe kyajja e Uganda nekyedimba ekyuma kyebabba olugendo lwali ekyuma kyennyini kye baasitula ekyuma ekikwata kakati katugambe nti nno era muntu wa bulijjo alina endowooza y'ebusi ey'ebusitema yasobola okukola ekyo kakati abamu mu si bannayuganda ekintu kineno tukyawule abamu ku bakungu betuteekamu obwesige gavumenti besaamu obwesige ne bagamba nti gundi ovunaanyizibwa ku kino na kino genda ogule kino na kino bennyini ate bebadde eno ne bakola ki njagala kuwa ekyokulabirako ekyomu kibuga osuubira omukungu agenda abbe manhole cover
agisaleko ebyuma agitwala agikozesa bwe twogera ku kitongole asala akapanda ak'okunguudo akatwala akasaanusa akatundemu 2,000 bwe twogera ku bitongole bino okukkiriza nti ensobi zikolebwa abakungu bakola ensobi lwaki abakungu bano bennyini abataagala bintu byabwe omutima ogw'obutaagala bintu byabwe gwe ng'olaba buli kyosanzawo olaba omuddo bagusimba abantu ne baguyitamu obupande bw'okunguudo obulaga wano tukolera bwoti babusanga ne babugjawo olengera ne wannyini waliwo kati bakola enguudo ez'enjawulo ne bassaawo obuuma obulaga nti wano tolina kusala kudda eri naye ababooda babumenyawo bolukwaga baagala okukola ttaani kakati kankuzeeko emabega katono emiddo gyogera nti bagiyitamu awasinga awaakala abantu we balinnya ebakazaako obukubo ogenda okulanga waliwo ka police what booth poliisi eyo eba ekola ki ababooda wogambira nti basalinkiriza ne bakuyetingawo amakubo amalala ku luguudo kubaako afande akontrolinga traffic abataliiwo ebitongole bye tugamba sigamba nti abakungu bennyininyini ab'okuntikko oba oli awo bayinza okwenyigira mu kino naye bw'ozuula mu dipatimenti yo nti mulimu kawukumi what do you do okitegeera nti obulagajjavu obw'abakulembeze abamu n'okuttira ku bakozi abalala amaaso bannayuganda tutwala bunene obuli eno ewaffe wansi ku byalo ekiri Kosovo kirabye kyekiri ku Jinja Road kyekiri ku Ntebe Road kyekiri e Bwayise kyekiri buli wamu kyekiri ekyambogo tugambe nti kati awo abantu abo nyininyini kubanga tugamba nti balina kuzimba okuzimba mu Kampala oteekeddwa okubanga ofunye olukusa era tulengera abamu bagenda okubanga bazimba ne bagenda batwala n'ebintu ebikozesebwa mu kuzimba naye kati abantu bazimba mu bitundu ebyo ebyalina okubanga bitamu ng'ani abawadde permission omuntu n'asitula omusingi n'amaliriza ekizimbe nga tagambiddwako awo obuzibu bwange we buli kati tosobola gamba nti bannayuganda kubanga ono musigansimbi ayinza okuba munnayuganda oba nedda musigansimbi ono aliko omuntu amulabye ng'akola ekintu kino ye n'azinga ki n'azinga emikono so kakati abakulembeze baffe nina obuzibu nabo lwaki baagala okuvaayo nga tewakyali kye tuzza mu mbeera eno kakati bw'otunulira amazzi ago agasaze bantu bangi nnyo bagenda kutuuka ku mirimu gyabwe leeti awo ebyentambula bigootaanye kakati emiwendo gigenda kuwanikibwa egya buli kimu waliwo ababadde balina okukolerako bizinesi tebagenda zikola kati ezo loosezi tetuzibala kyokka ng'omuntu wa Kosovo oyo omulabye yasasula emisolo ensimbi ziva muntu wa Kosovo ziva muntu wa Kagundi Katanga ziva muntu wa Kasokoso wa so kakati be bana abantu abali mu buzibu naye era omunenya kubanga abamba abagamba tozimba n'agenda maaso n'azimba nawaga ati wogenda okuzimba ozimbe ku kkubo ly'amazzi naye olwokuba kati enguzi eyajja oluusi omunga akozesa nabanjige influence gyalina kesi yamugamba tozimba kizimbe wano naye agamba nti manyi gundi n'azimba kati nno mukulu bypassing ebiragiro byonna bya kesi kati enkuba bw'etonya n'atandika naye okukaaba kati nno ne bwetaba influence njagala okole save omuntu bw'atandika okusima omusingi bweppa tomanya wa kesisi egyavudde ng'atuuse kakati ekirina okukolebwa kiri kimu kyokka nzijukira wano mu bitundu by'e Kasokoso ingini abali mwezo ndowooza gwe batwala nga talinnya abatuuze bagamba nti okusinziira ku bbanga lye tumaze wano enkuba bw'etonnya amazzi gayita wano bano bo ne bagamba nedda omwala tukola ki tuguzimba eno ne bazimba omwala gwabwe bulungi nnyo naye amazzi ne gasigala nga gayita gye galina okuyita abatuuze gye bakola ki kakati mu biro by'enkuba ng'eno etonnya abakungumbu beetwalayo okulaba ogubadde ku ki ku mwala abatuuze nabo ne bakola ki ne batabuka n'ebizimbe ebigwa baga nti ekizimbe bakisurveyinga kyalina contractor kyalina buli kimu ne bakebera buli kimu nga kiri oke ne baga nti kyagudde kita bagenda okukimala okugwa kikubye abantu bafudde ne baga nti twakikkiriza genda mu maaso kukizimba njagala kusaba ojjukira ekyagwa mu kiwempe bamugamba nti twamugana okuzimba naye n'azimba n'agenda mu maaso n'azimba waliwo n'ekyagwa ejjinja waliwo n'ejjinja gundi flat yagwa waliwo ekyagwa wano ku Gaddafi Road Makere Hill Road nakyo kyagwa ono twamugana okuzimba naye kimala kukuba bantu ne balyoka twamugana n'okuzimba kakati ekyo compliance ekidda wanga tajirina awe wali obuzibu njagala kusaba ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo ebivunaanyizibwa ku nsonga ez'enjawulo okuvaayo bifuuke sirias n'ensonga eno ekitongole eky'ebigwa tebiraze bwe kibanga
kikimanyi bulungi nnyo waliyo okubumbuluka kw'ettaka kikolenga recommendation wakiri we kibeera tekirina ssente kubanga bayinza obutakiwa nti ogenda kusengera ani anti kaakati n'abantu ba bulijjo okuwaayo obuyambi anti ebyo byonna bibaawo olw'okuba nti ebitongole bino tebikolaganira wamu tebikwatagana priority erirudda wa mu budgeting wanga baga nti bino bigwa bitalaze tuyinza obisamu sente ne bitabeerawo naye nga ate bakimanyi nti buli mwaka ettaka libwe mbuluku bwebudu naye nga ate bwe tutunulira ensonga y'amataba nti ekifo kibeera kimanyiddwa nti munnange eno emyala gyetaaga okuzimbwa era bulungi enkuba bw'etonnya to reducing costs zetusaasaanya kasasiro kankuwa ekyokulabirako ekyomu kibuga wakati mu kibuga wakati awo basalawo kuŋŋaanyiza kasasiro ku constitutional square waggulu abangi gye bayita city square waggulu awo bamuteekawo ebimotoka ne bitamukima nakola entuumu naye nga waali kakati obulamu bw'abano kakati awo ewali abatunda gonja abatunda enkoko abatunda biki kati obulamu bwange obutadde muki njagala kubajjukiza ku kizigo kya Clear and Glow. Ekizigo kya Clear and Glow kirungi nnyo ojja kisanga mu buli dduuka eritunda ebizigo oba supermarket yonna ekuliraanye abakyala n'abaami ekizigo kya Clear and Glow kikola ekintu kimu kyokka kunyiriza lususu ne luvaamu embalabe ebinnamakula enkanyanya ebikovukovu ebyo ebyandibadde bikuleetera oba oliawo abantu okwesittala sinakindi okukuma ekyo kyewandibadde ogwano manye olususu luneeno lwogera kingi nnyo naddala ensangi zino mu bya business abantu baagala kozesa abantu abalabika obulungi basikirize ba customer n'olwekyo genda osobola okubanga weefunira ekizigo kya Clear and Glow kitono nnyo kijjaamu mu nsawo yo ojja kusobola okutambula nakyo nkubuulidde ekyama bobadde ng'olaba nga batambula nga balina ensusu ezitemagana ezakayakana ekyama kiri kimu kyokka kya Clear and Glow kumanya ebisingawo kuba ku 075 775 755 yeyo namba ey'essimu ngenda kusibulira wano tusinkana akawungeezi ku ssaawa 10:30 mu mawulire gaffe ag'ebweru omunyo gw'ebunaayira wano ku Salt TV nise nabwire aba nabe ngombadde hamuno mweraba ate nga tusibula bannaffe aba Alif Bioregister Company bano bakwanjula tekinologi omupya gwe baleese mu kuzimba zikabuyonjo bagamba nti osobola okuzimba ekinnya ekyakabuyonjo mu fuuta entono nnyo 3x3 kati ng'eyo gye tulengedde bannaffe abali mu ntobazi basobola okuzimbirayo ekinnya ekyakabuyonjo oba ku lukalu genda bugenzi wali ku Yugat House oluguudo Old Kampala omwali ogwokubiri room number 1 oba kuba essimu eno 0755 ojjaba obufuna bulungi bannaffe aba Alif Bioregister Company ate era bannaffe aba TV channels bakwanjula technology ono bagamba go nine essimu eya smart genda bugenzi mu App Store odownloading app eno eyo TV channels nja kubanga osobola okufula TV yo nga simu gy'okozesa okubeera nga TV osobola okulaba amawulire kuliza radio n'ebintu ebyenjawulo ate gwali ku MTN bagamba kuwa omwezi mulamba nga tusasula omugeni yo laba sinema emizannyo amawulire telemundo byonna ng'oli ku mukutu ogwo gwa Yo TV channels bannaffe aba Yo TV channels abagamba the power is in your hands. Tukana kufunikira n'akanyomero kaffe katukujjukize tugenda kujjukiza emanduso eyaviirako okulwanagana okwagenda maaso mu palamenti y'eggwanga kubanga kyava ku speaker wa parliament okubanga asooka okufuumuula ababaka abe 15 tugenda kujjukiza ebyaliwo then tulabe ate kyekyaddako abasajja bano okwegwa mu malaka tugenda kubanga tuwummulira wano bwennyini tujja kudingana nako olw'enkya twagala okubaagaliza akaseera akalungi katukujjukiza embeera yali mu parliament nga speaker afuumuula ababaka abe 15. The Speaker, under Rule 7.2 of our Rules of Procedure, the Speaker shall preserve order and decorum in the House and shall decide questions of order and practice. Rule 77 and 79.2 provide that the Speaker's powers gives the Speaker powers to order any member whose conduct is grossly disorderly to withdraw immediately from the House. Under Rule 80, I'm permitted to name the members who have been misbehaving. Under Rule 80, except Rule 2,
power to suspend the member from the service of the House. But I took note. I was writing, as we were shouting, I was writing your names. Therefore, in accordance with Rule 85, Rule 2, I name and suspend the following members of Parliament from the service of this House for the next 3 sittings. The effect of suspension is that you immediately withdraw from the chambers. The suspension means that you will not attend committees, you actually will not enter the presence of this Parliament and remain away for the next 3 sittings. Honorable Kibule, Mukoro County North. Honorable Sewanyana, MP Matinje West. Honorable Monica Moding, District MP Kumi. Honorable Sam Yomoki, Workers MP. Honorable Kasimante, MP Rwanda Division North. Honorable Kireke Namboze, MP Mukono Municipality. Honorable Senator Chagulanyi, MP Chabendo East. Honorable Zake Francis, MP Mutiana Municipality. Honorable Ibrahim Kasozi, MP Matinje East. Honorable Muzogu, MP Busongora North. Honorable Batolanya, Kila County South. Honorable Jonathan Oduru, Rute County South. Honorable Muhammad Sereko, Kampala Division, Kampala Central Division. Honorable Ajeli Osege, District MP Soroti. Honorable Tuwakaba, Ndora County East. Honorable Odonga Oto, Aru County. Honorable Nana Ramafabi, Budadi County West. Honorable Munyagwa, Kawempe Division South. Honorable J.V. Nambeshe, Majia County. Honorable Mwate Kamagafa, Kasambia County. Honorable Rada Mugume, Rukundi Municipality. Honorable Joseph Seungu, Kalu County West. Honorable Kikasile Barnabas, Viaga County West. Honorable Wanga Kibumbi, Butambara County. Honorable Meda Segona, Busiro County East. So, I invite you to exit the chambers. Exit the chambers. Sit down. Sit down. Exit the chamber. You understand English? There's no guidance. There's nothing clarified. Get out of the house. Nothing wrong procedure. Get out of the house. Omunyo kumacha gukutusiddwako BF Suma.